Ebintu bingi nnyo ebitabangula abaagalana, ebimu ku byo bwe bibatabangula bibaviirako okufa, abalala batiŋŋana, abalala beetemula, beekola ebintu bingi nnyo abantu abaagalana, naddala ng'omukwano guweddewo, naddala nga wazzeewo ekintu kya infidelity. Ebintu bingi nnyo ebibaawo, omukyala yeekyawa, omwami yeekyawa, ebintu bwe bityo gye bigwera ye programu y'olunaku olwaleero gye tugenda okuba nga tutunulira. Mbaniiza nnyo nze Johnny Leather, the Iron Lady, okuba nga ngibatuusaako. Olw'omukago oluwedde twatunuulira ensonga za Maria wali ennabulagala. Maria ng'agamba nti nno stepmother we yali atunda ennyumba y'ekiggwa ey'awaka. Maama ne twogera naye maama, era maama wa Maria akimanyi, aba famire eyo maama bwagezaako okutunda mujje mutubuulire. Maama yatukakasa nti nno tatunda, newankubadde nga maama twalina omugamba nti aleme kutunda. Bangi message zammwe nazirabye nti ate Joani weekubidde, Maria ye yakutwala biki. Main point is maama talina kutunda wakaawo, era nze yali focus yange. Maama bwe yankakasa nti tatunda, ebirala tujja kuba nga tubikwasaganya mpolampola. Olunaku olwaleero tulina omwana w'obuwala Zulfa Nalwoga. Programu eno mpanvu mizo gyamu ebitundu nga 2 kale olw'obuwanvu bwayo. Bw'ogitandika tosaanye kugireka, olina okugiraba paka gy'enaggwera. Omwana n'obuwala Zulfa, ki ekyabaawo mu bulamu bwe? Katutandika ne Zulfa atubulire ki ekyabaawo, n'oluvannyuma tulabe ensonga za Zulfa zaggwera. Unagenda yo baba litani bakulera obugwino babuwa mu office iranga bwalaba ne police ekapyo n'engamba omukazi wa share rating ennyumba fune wadda n'abaana abantu bajja mutta. Kati wataddemu abapangisa aninzi mu nyumba eriemu yo kambadde cyane ngambanze nenga stimulaba rubu ya ntwa. Kati olaba kala afanda atwe document, then is afanda nkoire kyemusabye, then ngende ku location. Oli omuntu agamba takwagala mu n'abaana tokate kwosula naye mu kikomera kye ekimu mulamu batakwagala ali muli yawasiza mu anti katugoba obanga obwayina letters of administration mwino okukwatagana gwe naye oba omwe victim kusalidde bubiri weteekako Facebook outside nga tetuli bweru wa kamera just mbulirako nange nawulira lugambo Zulfa bamuko ekyo nakibulira Zulfa bamuko naye saabifolowulira tiba ate obuyambi era tofuna ate abaana nti baba bano siba ate babeegaana omusayimoni yabeeranga wana omuntu era bagambira ddala si waabwe eri waggulu bateekayo sayimoni eri wadministrator wano bateekawo omuntu tugamba kuba nti tebakwatagana bulungi naye ng'abaana ki kale maani naye nga munange ebisinga awo Zulfa kituufu baleka baagulamu olw'okuba nti twagana munazaala we bifo omugenzi tannafa oba omugenzi bwe yali akyaliwo nno nga yeeyagalira nnyo ku nnazaala we uno yali neiba wange bakolagana nnyo nali nga pangisa awo kweza enju yali manju awo nga nze ndi wano era nga twagenda nagwa nnazaala we ngera bakwatagana bajjamu okubanga oba tebakwatagana kati ate babano ne bazimba ne baweerayo ebbanga n'azaalayo n'omwana omulala kuba wano yalinawo obu n'azaalayo n'omwana omulala kati mu biseera ebyo baawo bwe yafiira mpulya biwulire sirinaako mulimu ndawono ate nembeera nga sikyamulaba kazi we yawasizaayo kati olaba Zulfa ono nzera mu musaasira bamba kubanga ate ali mwana gwemuwa amagezi ki gwenga nawe gwenga omukyala fena netunamuyamba amagezi ge nalibedde mpazu singa kisoboka yalisikiriza sisobola sikulimba n'abawannazaala n'abawannazaala naddala omwana boka bwebagamba bwebawa eddagala kati ngozi nti mubawe mbesaawa zino abeegana titabamanyi nasobola
n'amala amanya nti abakadde abaana asobola okugamba nti omwana kamuba ati omwana yakyagala nnyo anti nazaala ayagala abaana boono ng'ono wali asobola okwerabirira abaana be lwaki ye interest ki gy'ayina mu baana boono ng'ono waali waliwo gaana okukwatagana nga nebono kikakooki kati kijja kubaa naye kati bw'oba gwozadde abaana ng'ate omwana naddala omwana kale gwe beekakasa kubanze nange simanyi kati oyo omwana omugusitwa n'omumu omwana alinga myaka emeka mpozzi yawezezza 10 naye nze ndaba tekiyinza oggumba kati nga liwe najjanga mulwadde bangamba oba afe anti kati waliwomuleese ng'ate omuzaayo salimoni omwana mama gwe ababa osobola bawaayo nze sisobola naye bwewagirawo nati kati olaba bawazuufa yafa yagenda safa ate bamuba muzeewo mugakuwa obuyambi ngakitusi nze mbiwulira nga bubyogere ekyakatandika kakati ekizibu kyoyo kyekyo nze abange sisobola mama lwaki ababo tewandibawaddeyo anti kati olaba enkwatagana bwebulawo kati ekirungi kwanze nakulabanga ng'ogatta abantu wajjanga oluusi omukyala ne batandika okulwanagana naye n'ovaawo nga ono atudde wano obatudde mu makkati abatandisa okwekuba ebikonda era ng'ovaawo nga ne omukono buli agwa munne kati era kyoteeka okukolera ekyo kisobola nasobola okutuula ku mmeeza egi nedda ebyo nga tosoose bbirira ono gundi zuufa nteeka okukwatagana ne nazaalaga bo kenyini wabatuulamu bajja kusooka bagira batya kubanga zuufa ne mukooti namuuli yagenda akoze nazaala naye yeekwese anti kati ogwe buzibu naye singa kibadde kisoboka ng'osobola okubakwataganya ngaera bwentera okukulaba ng'osobola okukwataganya zuufa ne nazaala kati bwabakwataganye ekintu kyonna kyona kigenda mu maaso wakati nenazaala wakuba ayeekwese naye alina obusuulu bwani ono kubanga nti nze nawulira mutabani we baali bakamutta kati ng'ava mu misango gya mutabani we kati mukudda eka nga n'omusango eri bagugomye ali maziga akaaba nga zuufa aleese eddagala ya kooti emuyita mu kooti okitegera nze nkukulya mazima byempulira kati zuufa aleeta ebbaluwa oli akaaba ava mu kooti n'emisango bagikolera alina obusungu omukyalo oli alina obusungu lwansonga omwana we ate yafa mu nfe etategeerekeka ey'okutemulwa kati awo wenkugambidde nti omutuufu toyinza muma tosobola kumanya nti zuufa ye mutuufu kituufu nazaala wamuleetera ebbaluwa ng'omugenzi yakaziikibwa ekitegeeza omugenzi yaliwo naye ngaera mwerumaŋŋana gwe nazaala nga wamulopa mu kooti nakiretamu akaguwedde ya administrator kati nga wenaabaleeta nga simanyi kiri kuki ground okitegeera wenaabaleeta nti mukyala giwani tuze bayita mu nsonga yange administrator yankuba esimu nagamba ebbaluwa efulumye eyita bannazaala bo okitegeera ebbaluwa eyafuluma ng'eyita bannazaala ng'omugenzi akyaliwo akaguwedde ya misango gya mukooti gyebuga bali be baata kati zineta baluwa yange nga simanyi bali babakoze eki babatadde ogwa mu gaapu oli bagobye emisango bagobye emisango omwana we yafa mu nfa yakutemula ne bakwata omuntu gwe basiba nga bamuteebereza okutemula kati kuko bagenda mu kooti omusango gugobeddwa bwe gugobwa omusango adde atema miranga nga nawe ennaku gy'oteebereza asangawo ebbaluwa ya kooti yali administrator teyali ya kooti administrator yankubira essimu nangamba ebbaluwa emaze okuprintingibwa jangu ogikole ki ebbaluwa ng'emuyita kukola ki kutula mu meeting ewa administrator ku Georgina House anti era nga bintu bya mugenzi kwanza naye ntambuza ensonga zange ze nga nzitambuza jjukira eno bo bangubayo mu kooti mu kujulira okweri nze banfula okubawundali era nga abantu bali aweru nga tebammanyi byonna anti nakatyo mama nze Joan banyanga Joan singa nazaala akkiriza kuba naye alina ebigambo naye alina ennaku ye ate osanga kuba biri bano sirina kungamba kiri mutuufu ono yali baago batta
ate n'oli yali mutabaniwe kati gwomanyi byali bita yasooka n'ampita bulungi nangamba muwa abaana okitegeera nemugamba abaana mbakuwe abaana nga bakyali bato okitegeera nemugamba mama mbadde nkyagala okubeera naki n'abaana bange newabaawo abamugamba ku sayidi sijjaga sayidi ya musajja oba yali sayidi ya maama nebamugamba nti oba omukazi kati asigale wano n'abaana bwengeri gyolina bali ababiri otwalewa okitegeera otwale eri ebisaze kuba ono omukazi asangibwa maka yagamba kitasoboka kati bwe yalabanga ŋŋaanye nanga kati sigenda kuwa 10 n'ekyo bwe kiba kyamusana bajje bakirye wano bwebakirye bajje bakirye wano owulira ensonga eyo olaba Zulfa ensonga eyo gwasooka gikulembesa ku bintu ate okulya ekyemanya lyandiisa kati kyenkulaga Zulfa ebyo byonna tebigenda kukuyamba naye ekigenda okukuyamba kukwatagana n'amazaala kirabika ng'ekizibu naye ate kiyinza okuletya oteekwa okukkakana era olwaleero lw'obadde oyinza okumaliriza ensonga eyo kubanga kati bano bayinza okuyamba singa kisoboka bakuyambe mutuule ate nambadde njagala nyo maama muuka bambi abeewo olw'ensonga naye alina ki ebigambo bye kati ye bw'aba ate agenze nga temusobodde nakuwulira bigambo bye kirungi muwulire ebigambo bye ate ne Zulfa akakane naye ayogera ebibyo mulabe munaagonjoolwa mutya abaana bamukasa abaana bamukasa bali banaana ng'ayagala nnyo abakuumire wali anaatuuka okugamba nze Zulfa simulinaako ekikulu kya byonna nze nali munno era ndi mukwano gwe ate nkuyita nga muwala naye bw'osuubira ndi mu nsonga zino ki ekigenda okuyamba era bigenda kuggwa bitya oli agenda kusigala nga jjajja bw'abaana ate mukasa yafa okiwulira kati bw'abanga mukasa yafa ate nga ne jjajja w'abaana omusajja yafa tera tolina nnyo okuwulira naye wano waliwo abaana bamugjawo nasalawo okuwulira era n'ababo kisobola okukikola naye kati abaana be yeegaana gwomanyi ebiwandiiko ebiri eri mu era byonna byajja kuba nti nno mwatandika okubeera nga temukwatagana kati abo nze nabiwulira mwe byavuddeyo singa bagenzewo bagambye omwana omuto bamukereza omusaala kati n'asalawo bonna babakereza naye ngakusinga mwana we bonna ab'omugenzi administrator gino bwe yamugamba bonna nze okuwaayo wange bonna nga babaweddeyo bajjeera bawaabwe okuva ku kereya siipe naana ne Denise bonna baana zasina gwe ŋŋaana era mbaleetewanagenda mu misaayo bakale bajja kuddamu bonna babaleete bakebera byonna bituufu naana ekyoleka kye administrator kigamba naye kati Zulufayambiddwa otyagwegamba ekibuuzo ekyo kirungi nnyo kikyoyagala nze njagala kuyambibwa abaana bange okufuna ate kyekikola koosi nga gwe bw'okirowooza kyogenda kugamba nti nze njagala banyaabe muteekwa nasooka ne tutuula ku mmeeza ne bigaana ate byaganira wa kati bwe biba bigaanya ogenda biteeka mu kifuba kati kyekyo kyenkulaza olwaleero singa omukyalo oyo abadde asobola yalireddewo lwaki ne mutandikira mu maloboozi ago wagwe nsuubira nti mwali era maliriza mukakkanye kati Zulfa ne bakugamba nti oba kino lwansonga kati naawe oli olusi olina byewakola nazala wunaaniika kuba yasooka kukwagala si kyetuufu kaakati bw'abanga yasooka kukwagala nawugira osanga waliwo ensonga kati waa waliwo ensonga ate wazaala abaana weebali nze Zulfa sikuwagira nti kwata abaana obawende wabaawo enteeseganya Zulfa era nazaala womuba muteeka okuteesa n'ofunako kyofuna so si bintu ebintu si kyekikulu Zulfa ne bamunaagabana ebintu mujja bitunda biggwewo ate abaana babamenye kati kankubulyo kino maama gundi gy'otaali nasooka nga nkyabire waka bye mutamanya ebisajja kwanika ku kyalo okitegeera nabeera ewaka ngamba yendekera omutwalo ogwo gumu
nasibe njala mnyumba n'abaana paka bwe nagenda wa chairman nampa omutwalo buli lunaku chairman nga yandiisa mama onamusaba obuyambi yaŋŋamba ate era bwekuba mutuusa eri ebyo byonna tobyogera kubanga endaba tebina bwekuyambi chairman n'aŋŋamba mama n'aŋŋamba abaana bayite nga bali ekyemisana n'ekyaki n'ekyeggulu anti kati gwe temulina nkwatagana abaana ate abaagala ate kati olowooza okutesa bakukoosinga omusajja wontangi n'abagamba omukyala muweeyo amaamina mumuweeyo kasente bampa emitwalo 5 emyaka egyo paka bagamba gende wa kati ogambye mwagendako ne mukooti wonna ne bigaana kati oleese towanirule kooti bagimpa ebbaluwa bagimpa ate singa ogonjoola nsonga kati ebya kooti ovudde mu kooti okakkanya kati kitegeeza oyagala kugonjoola nsonga alina okukakkanya ate bw'otakkakkanya nze nkubulira katona kyogenda era nange nja kumaliriza mugamba alina okukakkana mbiwulidde sirize zira kuba sina byakwogera naye mbadde njagala kuwuliriza nsengekana mikwano gya Zulfa bwe gityo nga zimaze okwogerako naffe ngene bwe mulabye nti bakyala banne nabo bamuadvisinga nti ekyamazima Zulfa alina kukakkana wansi asobole okukwatagana ne Nyazaala we lwansonga Nyazaala abadde nnyo nga holdinga flag wakati we ne mutabani mwami wa Zulfa kati omugenzi ngenda kubanga mpumulamu bwe tudda ate omukyalo ono nga bwagambye atutwale wa mama twogereko naye tuwulire ensonga z'obula njagala okujjukiza nti no banafa aba Hotel Lavanda bulijjo nga mukono gwe babeerawo nnyo okuweereza oyagala kola mbaga oyagala kwanjula oyagala kola mukolo ki wekwati banafa aba Hotel Lavanda tebasosola oba budget ye eryetya oba eryetya balina parking space nungi ebisolo bya mulembe ebyokulya byabwe bya mulembe bakutegekera omukolo gwo abazzukulu nabo ne bakula ne bagusanga mukomawo ovaawo tulisaayo nnyo nenkobaze kubanga okyali nange tuli mu nsonga za Zulfa mulabye yakaabye amaziga mangi amaziga ge go gali kumpi katweyongereyo omukyalo ono ng'amaze okutusabira Nyazaala wa Zulfa twogereko naye Nyazaala bino bye yatugamba mu nnaku z'omwezi 2 omwezi oguwedde olunaku olwo mu mutima gwange terulivaamu kubanga ge gali amazaalibwa g'omwana oyo lwe baamutta ge gali amazaalibwa ge ng'omuntu bw'azaalibwa kubanga yazaalibwa nga 2 ogw'omusanvu 79 najja nattibwa okumuzuula ng'afudde nga 13 omwezi gw'omusanvu kati nga agenda kuza emyaka 36 kati ku lunaku olwo mba ndi wano zinero si ezaalondebwa nga owa difensi nga ze naŋŋamba bwe banneetaaga ku poliisi bakya kiki era osimutandise nakuntwala ku poliisi kusiba mwagala kunsiba kati nyabo ensonga etulese tuvudde katwe kati twagala kumanya omukyalo ono omumanyi mugamba mulaga mulaga kati wamugoba mu nnyumba naye entandikwa y'omugenzi afaati afa ku lunaku lwali lwa Sande yajja n'asiiba wano n'abaana n'agamba nti nno oyo ye Zulfa nti mulwadde nti baamugobye nti ennaku ezo zonna abadde agenda e Lubaga baamugobyeyo mbu yavaamu olubuto baamusindise Mulago nti nze nno ng'amanyi butwiki bwammwe bwammwe abavubuka nti kuno kuyiiya sente netusiiba naye wano ku lunaku olwo olw'Essande kaakati n'abaana abo bali era oyo baazaala kati netuli ekyemisana kyaffe
butuuka ennankani ng'aga nti Simon gundi mugire mugende muga nti ate balage ludda wagaye nti oli bamusingise namulago nti atankubidde essimu akomyewo kati twawukana naye yalina olugoye lwe yali aki olugoye lwe yalimu ng'essaati yeboogera abooki nga waliwo essaati ze wano kubanga ono yali amwoleza n'engoye nga wakati okitegeera n'emmere nga nayo ki agirya wano yalyanga mu woteeri ono yamanyi gye yamuguliranga chipusi nze namulaba ono brother we kakati mbeera ndi awo kakati n'ayambala essaati endala n'akola ki n'agenda eyo enganyo muga essaati negeyambadde kikamulo naye ba tojja kukoloza kayaka kaffe kuliko katono kati nga ngamba ng'agende era abafunire ng'agenda eri kati nga fetwera kumakya nalina ebikata byange bye nali mbyala nyakyayi maze okunywa kyayi nsifuka ennyonda embyala amalagala nze omuntu akubire halo maama matiya omuwulizzaako muga nti twabadde naye eggulo naye kati sinnamuwuliza tannaba kujja ovuloze ziri ki ziri wano tannaba kujja zinona bwe nkuba ku ssimu ye baŋŋa nti baamusse kaakati nga nkube mmanyi nga ono omuwala saamuyegona ayingidde kiki ekiriwo neŋŋenda nti ndowooza essimu eyo alabika omukazi ono oyo gwe muzze naye yagimukubidde kubanga bwakubye ku ssimu ndowooza n'agikwata n'amugaa nti ono baamusse nga mu byonna mu mwezi gw'omukaaga omwaka guno omwaka ogwedde guli agwa 2015 yafiira nga yalina essimu ye yali nungi ng'eyo bwetyo tezirina eryandeggazigazi era olunaku lwali lwa mukaaga ndandi bukyesande ndandi wano essimu ye bino byemukola byonna ng'abeera ng'aseekula essimu ye kakati nali nkulira akonkona ekiro sawa zaali 9 nti maama nti ani endowooza nti ono azuukuse kulya ddaaku nemugamba nti edda mukazi we ddabuzuuti eddawo esawa za ddaaku tezinnaba n'agamba nti siize kazibwe nze muuka nemuga nti kiki maama gulawo olabe malaba essimu yange yali agikuza sente nnyingiko omukazi agyasizza ekiro ekyo yazuukuka najja manyi yasituka nemuga nti kiki nti bwe nagenza waka nengira nga namaze okulaba ku tivi neŋŋenda okwebaka bwe yali ayambadde bwe yagenda nebyebaka ng'alina akabiri kawo wansi keyeebakako nga baayawula baali bayawula kakati n'akola ki n'abanga yeebase kati mbwe ekiro mu ssaawa 8 oyo omukazi n'amuyita n'amugamba nti taata Simon ssaawa mmeka kati essimu nga bw'omanyi nti ogiteeka wano wati n'abanga akebera wano beewati n'amugamba nedda teri awo nti eri mu nsawo nga yeebase nayo mu nsawo ye ate omukazi ogikwata si kugikwata wabula embeera eyawaka ey'obutategeeragana okusula ng'oyambadde ekyekikulu ekyo kakati nti eri muno n'agijjamu n'akebera naga nti oba mbu zaali ssaawa 8 n'eddakiika eddakiika bwe zityo ze yaŋŋamba oba 25 oba mmeka nti kiki badde njagala kufuluma bweru naye nga n'agizza wano wamanyi wagiteeka kati bwagiteekawo kati naddawo ne yeebaka agenda okulaba ekitangaala ne kimukubamu agati yalowooza nnyo n'agamba nti ndowooza aba nnina obuzibu nkubye ku ssimu eyo ekiro
simu ezize nekutukako ngasigiwulira agenda ogijjayo ngesimu yati awo bwe yazuukukira kati mu kaseera kali ak'okubeera nti nno agijje mu nsawo bw'ati yamala era ne yeeyambula n'ayambala ebino ebipale ebimpi abaana by'abantu abavubuka bye bambala mwe yajjira wano abeera nga jjaakaaba saagala luki ojja kuddayo obusungu obungi ogenda kukola olutalo aga nti nedda sigenda kukola lutalo nemuga nti nkwegayiridde tokola olutalo kati ngaakola ki kumakya kati nagezaako okuba ku simu nze namanyi zino obwaffe buno bukabiri nti bwe kaatiika era kasigala kako nemuga budde essaawa zino ndi nnyo nagezaako okuba ku simu eyo ddala oba atuuse distance okuva wano waserengete waneneko si wanene nnyo naye waneneko n'essaawa ezo agamba esineko ng'ekintu okubange njikuba atuuse kati ku makya nga nkeeza ono mugambe nti keera ogenda okola ki ogenda olabe kyabaluka essimu ye yafunye obuzibu bw'ebiti ne bw'ebiti naye njikuba teriiko obulidde wadde yayatise nze ndaba akeere ng'omutima nga gwokubira ntya nze kennyini neeserengeta bwe nserengeta emmanga nenkonkona kati omwana kyava nva mpulya boogera kyava nti kasayimuuni jjajja nti jangu onzigulirewo nga ddera nga muganti taata gyali nti gyali nabulira emirembe gyonna egyomukomeewo kyenva mugamba nti genda omuntu kiri maama olwo nga bamaze okufuna essimu eri gy'oŋŋambye gye bakubira ne bagamba nti olwo nkugamba nzizizaako emabega katono kaakati nankugamba nkolaki namugamba nti nakubye ku ssimu ng'essimu yakozeemu katono bweti ekyavuddemu nga tekyavuddira nti maama essimu eryandalya mbuliriko kabayidingi lyaseeseetusi essimu yafudde ng'ali mu maziga ku makyoko muga nti guma mukama ajja kusasira ojja kufuna essimu endala nenkomayo nawaka era yajja kankubuulire naye nemuga nti saagala okole lutalo mukama ajja kusasira ojja kufuna sente ogula essimu endala naga nti namubuuzizza nemuga nti n'amasenyoni njagala ombuulire ekikwasisa essimu nje nagamba nti nsaba kunsonyiwa naye nze oba ogenda owase naye nsaba mbeere kuwano nkole ki nkulizeewo abaana bange kasitono tuwange ekyokulya naye embeera eyo munaaba mutyamu kati ebyo kankulekeraawo kuba anti yaŋŋamba mbu gwe wamu oli wamuwasiza omukazi namuwasizaawo bigambo bye maama nzaala abasiraamu naye ndi mukatuliki kaakati kyenva nkola ki naye sibagana kusoma ddiini yaabwe kati kyenva mugamba nti kuba ku ssimu ya Mukasa olabe nti sirinaako sente nti ku Airtel mubeerako n'ebintu nze mbiyita bintu kubanga ndi ku MTN naye nti teriggwako nti sigimanyi ne muganti gyo yakubidde ku ssimu esembyeyo 37 ginoonya ng'agikubako ng'evuga tagikwata kati yawo we natabukira neŋŋenda ku kiri ekyo lyankubidde essimu nti muka bamuse neŋŋenda mu kikajjo wali neŋŋa nti bannanga ababooda mulina gye mulabye omuntu gwe basse mulina omuntu gwe mulabye gwe basse nti kiki abantu bamwe nti maamuuka obadde ki kubanga erinnya twaligabana yeye muuka nze maamuuka kiki nemaga nti bannange temulina gye mulabye omuntu gwe basse waliwo mutabani wange ali wali Moses najja nambuza ne bagenda ne bamugamba nti oba maama we abadde ki ali wali abuuza muntu gwe basse namubuuza nti maama kiki nemuga nti munnange bankubidde essimu nti ki nti muuka bamuse abantu baga nti yeta
muka yavudde wano ssaawa 2 muka twagenda iwano kulinakani muka ati katonda mbaalya mu station yawo akaana kava sayidizeeno mu butuufu oba kawale oba kalenzi naye kaali kato nekawulya abantu bonna tebannawulira muntu gwe bakoze eki basi kyava agamba nti akaana ne kagamba omuntu gwe basse ali eringa ku kisaawe ekya ku visioni nagenda sikkiriza nti ye mwana wange wabula n'ono gwe nalekawo gwe nali naye mu nnyumba tamanyi netandika ogenda nkuba emiranga naye nga sikkiriza eriyo banyenazeeyo emmanga eri mu maaso eri nempitirayo mbagaye nti bannange muka baamuse nti kiki nga nabo bamulabyeko eggulu nti muka baamuse ngaye nti ndowooza naye baligambye nti waliwo omuntu gwe basudde noba kukyaza visoni oba yeye bankubidde simu nange netuserengeta tugenda okutuuka kati tugira waliwo abeninzanya ekyemmanga abo nga banga nti kiki nembagamba nti bannange banga nti omwana wange bamusemuuka banga nti nedda hajati ali awo wakalema buli muzadde oba buli maama naddala bamaama bamanyi kiki ekitegeeza okufiira omwana naddala nga bamutemyetemye nga muuka bwe bamukazaako muuka nga muuka bwe bamutemaatema. Maama alina ennaku nnyingi, maama alina okunyolwa kungi n'amaziga mangi. Tugenda kuba nga tuwumulamu bwe tudda ate tulabe ebyo twateekateeka. Ensonga gye yakuwabira mu kkooti nze sikyekuza olaba engambo ezikutamudde n'ab'effamire. Ku byozudde obyogerako ki? Sooka olindeko ono ye mukakafu nti bawasiza mu maka ge. Obyogerako ki bye bakunnyonnyodde? Ku byenzudde ebyo nga byenkugambye kyonaku omuntu yangambanga ebintu ebyo mukama mumuze emirembe yakola ki yafa. Omuntu oyo eyambuliranga ekyali ku ground bali bamuyita Mwami Ssuule era yenyamba ogende wa administrator general. Don't ever talk about Kisuule, my dear. Kubanga Kisuule was ever on Mukasa side. Ever opposing that lady. You understand me? Madam, trust me. Mama Mukazi wa Kisuule is ever present. She will be present on Friday. If they ready to Kisuule, she will confess. Let's wait for that day. Mukazi wa Kisuule wabaga nti ali kusaidia tetufudde. Spending 3 months ngo tuli waka. Waliwo nga bagula ennyumba gy'omaze emyezi 3 eyinza banga efaananita. However much eno route kuliko enfufu nyingi. N'enfufu y'emyezi 3 onayina ekisumuluza abagulireko awo mulala. Ye waabanga yasanga nga tugaddewo yaripootingawo. Madam Joan. Enseno ogiraba, enseno nzibu. No, kimanyi. Okiwulira? Enseno ogiraba. Ono mwana woli. Okitegeera? Oyo nga bank tanaba kufa. Twali tukola ki? Tukwatagana. Era omugenzi lwe yafa. Oyo yaliwo kubakola ki? Kuba mumiranga mwana nakola ki? Ne mama ye yamusanga eri ankute bwati nemwa gwe okola ki n'omukazi oyo. Okitegeera? Oula chinkugamba anti Joan. Oyo twali tukanya. Kati sokoleke. My issue is bwagende wa chairman amagezi agabajira agenda ku police wakite watuma chairman no mugamba geno njogere ne Nazala ajjagulewo. Zulfa bwenzize wano nze nawe tunonyeza Nazala wonabo. Ne tunonya abakyala wali ne tubagamba mugende mu mutusabire. Bwakiriza okwogera naffe tujje. Abakazi tebakikoze manyembo zinyumiza Nazalawo nti wetulabye nti nno Nazalawo atukalubiridde okugenda direct tutumye omukazi gwe kennyini obaddewo mukazi mugeye kwegayiridde genda ne wanaaba yeetaaga kamera nzijjewo naye akole ki ayogere nange omukazi agenza otega nti mulikodinga n'essimu nga bambi yayogedde era ngambye nkwata kubeera amanyi okola ki onkwata
naye nga mmaze n'ensala amagezi nemufuna lwaki tewatuma chairman n'omugamba akinyazaala nsibidde ebweru genda omuŋŋambire anzigulire wansonyiwe nsaba kunzigulirawo singa watuma chairman n'amugamba ekyo okitegedde lwaki ekyo tewakikola gwe lwaki waddukiranga straight ku poliisi ekyantwala mu b'obuyinza ng'entegeragana yakola ki yes but yokusibirayo wali badde otuma chairman kati entegeragana gyogamba era tekati final era gw'osaba obuyamba nyazaala omwewala kate wekonaye buli chairman omutwale ku poliisi byonna byonna biganye ate oyagala nyazaala akuwe remember abazadde bakimanyi abazadde baba bamanyi nti bazadde abaana baabwe but nabo baagala okubafunamu nga bakuze I have only one boy mu bulamu okitegeera tisinga aba bakuze nange mubalirako nti kino nakino kati mukazi we bwajja n'atandika okukola kino okitegeera nange nzijayo enjala kati ekyo nakyo olina okitegeera olina okukkakkana kubanga luli abadde akuwolereza taliiwo mukasa yakuzanga nagamba yekazende muleke naawe nze nakuwasa abapoliisi ekatwe twaddayo the next day after nga bazze okumenya oluggi bwe twaddayo ne tukola report ne tugulawo kangamenti ne tugulawo omusango ne bagamba ekyaffe kyaggwa it was actually surprising nti twajja muteeka waka n'atwala ebintu bw'anaaba azze ng'ayongeddeyo ensonga emaaso mutukubye esimu tujja kujja tuwe ku nju ebibinzi mukamwana atuleese wano tulabe ennyumba ze mwe baamugoba tulabe agamba baamusibira ebweru makufulu baamenya mamenye tuzze wano eno ati nyabo lwaki ekisookera ddala lwaki otulugunya nyazaala simutulugunyangako nyabo okoze ekyo ensonga enkulu esinga okunnuma baana era singa tebabadde baana ne wano sandituuseewo abaana bwe basembadde okulaba jjajjaawe yali 2015 kitaabwe nga yakafa lwaki tuli 2018 lwaki ensonga eyabaawula okubanga tebakyasobola kulabagana natambula n'engenda nga bawadde omwana wange ebintu ebitaategerekeka ku ssomero nyazaala wawe ye yabimbawa omuwala eyali asinzira wa nazaala wange kuba yali mujja wange naye ng'abeera wa nazaala wange yagenda n'abimuwa ku ssomero naye n'agamba mbu sisita wange bwe yabagamba ku ssomero n'abimuwa omwana bwe wali ogenzeeko ku ssomero kereya gy'asomera mbolabe ku kereya ng'oyambadde shaliya sigenda nga era simanyi gy'asomera okakasa njogera nga ntya Katonda eyantonda simanyi n'abaana gye bali naffe okuva bwe twayawukana ne tugenda buli omu n'akwatalirye baawo ng'akyali mulamu yakugambako nti n'ennyumba z'erusaze za kika ku kika gye bamuzaala yangamba nangamba ennyumba zize era okutegeera ekituufu the proof twayita omukulu w'ekika eyamusalirako we yazimba era gyali ku kika gye bamuzaala gyali mwami kalidde nawe n'okitegeera nti ennyumba ezo zaako kika gye bazaala oli omwami yatutangaza bw'ati Mr. Kalidde yatugamba nti wali mukasajja n'amugamba nti baba njagala kuzimba njagala kuzimbirayo baana bange omukulu w'ekika n'amusalirako n'amuwa era njagala mugende mu mulabe kati gwe byokayanira ennyumba eziri ku kika gye bazaala oli sizikayanira anti Joan kiriwo ekiti yagenda yasaba bw'ati ng'agenda ozizimbayo nti njagala yatandika okuzimbayo ng'ali naawe yali nange kuba yakazisimba recently nga mukola mwenna nga tuli wano nange era ng'akola nange okitegeera bwagenda n'azizimba bwagendayo ng'asaba omukulu w'ekika mugamba nti mbaye njagala kuzimbirako baana bange ki mu nyumba n'amugamba kikali mbadde njagala ewange wa taata wange bampeewo kaki kapiisi n'amuwa n'azimba era omukulu w'ekika bamuyita wa administrator general atangaze ku nsonga eyo era n'agitangaaza era mbadde nsaba ne munaamusobodde musobola omutuukirira administrator general yakugamba atya ku nnyumba z'erusaze administrator general okuŋŋamba atya kubwa nannyini yabayita bonna yakuwa obuyinza ne ku nnyumba z'erusaze yazimpa ku kika omusajja gye bamuzaala yazimpa era mweziri mu biwandiiko mbirina ate obusungu anyway katusooke tulambula ennyumba zino ono atubuulire nti ono atugambe baamugoba muno mulamu we ne yeesenza muno kubanga ye yawasizaamu ye amaka ge ennyumba muwali obeera yeeriwayo
kati main house nga yeriwe yali tennaggwa main house era n'amasannyalaze gaali mu nnyumba eno kati omugenzi bwafa ne bagamba bakuleka wano ne bakwata amasannyalaze ne bagajjamu ne bagateera wa ne bagassa muno omugenzi mwe yakuleka muno mwe nali nfumbira ne bagamba omwito oyinaamu buki buyinza kuba simu yakola ki simu yakuleka nti olwo muli ani alinamu obuyinza bo nga bo bannanyini baawe kwanza bwe bagamba nti muli siina mbuyinza era ennyumba ne bagigala nga bwogiraba kati gwe muno mwe baakuleka lwaki toliimu ensonga yanzijamu omwana wange bamala omuwa ebintu ebyo natambula nzijanjaba omwana Joan nabeera emulaga emyezi egyo 3 bwe ntambula neŋŋenda nzalawo yajjayo okukulaba teyajjayo era ye yabiwakanya we byamutuukako abangamba nti yagamba nti nkola ki nimba neŋŋamba kale oba nimba kasonga nzijanjaba omwana akole ki awone wali ova okujjanjaba omwana emulago wadda wano wasibe nadda wasibe okimanyi nti nomubozi eyasooka nga letunayita kamera wangamba ali obulungi Masaka yonna namujjanjabirayo saamujjanjabira nti namujjanjabira mulago yokka nasooka neŋŋenda emulago bwe navaayo neŋŋendako ewaffe Ssemba buli bwe nakomawo nga nvudde mu kyalo nenkomawo wano ewaka nasanga waki wasibe omwana nga alwadde wagendako wanyazaalawo n'omugaa nti munneyi maama omwana kino nekino bye bimuluma oba wamutumira abantu kubanga gwe wadde yagamba takwetaaga wuwe ba kino kyali ku muzzukulu we gwe wagenda n'omugamba n'akugirayo muggo n'akugoba kati anti Joan omuntu omukulu wagamba ntudda mu maka gange nafuna waliwo abamutukira ne bamugamba omwana wa gundi yakoze eki yagamba nti oyo mukazi alima nze sina kyenkola ki kyemmanyi era n'omwana we yalwala tewagenda mubuulira olwaleero nane kusaba obuyambi bw'abantu olwaleero luno nsaba bampa ebintu by'abaana bange baba abitwala anti baani mulamu wange ne nazaala wange kakati nazaala oba omusaba kuwa ebintu ogenda bimusabira wanga tomutuukirira gwe oyagala bukutere mu DHL oyagala n'amayumba nazaala wagateeke ku DHL kati mukyala Joan okutuuka okugenda mateeka saabuka bubuusi okitegeera namusaba n'ekyokulya namusaba ekyokulya naŋŋamba Zulfa mukasa talina wandekedde kintu nakimu nakwata omutwalo ogwo n'agumpa omutwalo ogwo yagukuwa gukulabirira obulamu bwo bwonna oba yakuwa nti genda olyemu ekyebisolo yaŋŋamba nzikuwadde abaana bali kugenda oyiye ekyaki ekyokukola kwogwo omutwalo gwe yandekera okitegeera nentambula nengenda ewa kyeyamaanyi n'abeera nga mpa omutwalo buli lunaku omutwalo ogwogwo paka oluyangamba nangamba ensonga zammwe zikoze eki zinyiize nampandikira ebbaluwa eno gyonja okulaga okiwulira nangamba gyongerayo ewa ensangi tukyagezaako okumenyaamenya mu maama byaŋŋambye maama badde n'obusungu bunnyo nga tayagala onajje naye maama byaŋŋambye ebimu ku byo byebyo bye tufunye tujja kubanga maama twadde olwokutaano tujja kukomawo nga ne famire etudde naawe osobola okuleeta famire eyo ku olwo maama agambye gireete ku olwo ajja kubeera mweteefuteefu kola ki kati njagala ombuulire ani yeewaŋŋamya muno eyakugoba wano kati olwo omulamu wange nagenda okudda ng'awasirizza mu makaago bankubiranga essimu anti Joan kati nga booleka ku kyalo abantu banumirirwanga nebaga omukazi akafiirwa bbaawe omwana naye bamukoze bwe bati ate bani abali mu nnyumba ye atali ye okitegeera nimbagamba banange sina gwe naleka muki sina gwe naleka wali ova wano ng'ogenda wasiibu ani gwe wabuulyako ku bannyazaalawo abalamu bo ekituufu ekyamazima okuva omwami wange we yafa enkolagana yaggwawo anti mbuuza kati watambula butambuzi n'ogenda nagenda nengamba wabuulira ab'engulu nti nno wagenze anti Joan embeera yaliwo yali yakazigizigi omuntu wakugambanga nti toddanga wange tosobola mutambaala kitegedde olwaleero luno obuyambi obusaba dinazaalawo tobusaba LC mutabani we tewangambye olinako omukulu ani ku baana bange wamutuma n'omugaa genda ogambe jjajjawo nti ffe tugenze ate omutabani yennyini yali omulwadde omutabani yali omulwadde kyogamba gwe balamu bo bonna temuli n'omu gwe wali oyinza kugamba nti nno maama tugenze kati abalamu ba mirundi ebiri saidi eno waliyo balamu ba maama
side eri wale balamba taata wabula nasobola okwogerako ne balamu bange betuzaalibwa ne mugandawo baganda walinayo mugandawo goyinza tuma issue yange nti osaba nyazaala olwaleero ayingira ebintu byakuwe kyokka obuzibu bwonna bwe bwagwawo wamukola oti n'omukola oti n'omukola oti n'okola oti kubanga mwali muyombye ensonga zammwe emabega nga bwe zitambula naye ezimu zaŋŋambye nawe ze waŋŋambye my issue is bwe wali otambula okuva wano ng'ogenda olekawo amakaaga ne everything nyazaala wamutumira kale wadde balamba omwali temukwatagana wamutumirayo owooluganda lwo nti mwanyi omwana ali bubi naye enfulumye ngenze kutaasa bulamu bwa mwana wamutumira ndagamba muganda wange twali tusula mu nnyumba wagamba muganda ogwo mwali musula mu nnyumba naye tewagamba nyazaalawo muganda ogwo mwali musula mu nju wamutuma n'omugamba ne bw'anaaba akuvumye naye gena omuganda anti Joan ekyo saakikola lwaki ku lw'enkolagana eyaliwo embi kuba yali akiwakanya kye bakoze omwana kati enkolagana bw'eba mbi waki omusaba ebintu ontegeera ekibuuzo kyange njagala okitegeere si nti mpeereza nyazaalawo naye njagala otegeere lwaki oba enkolagana mbi lwaki omugamba nti akuwa ebintu kitegeeza kyenkolagana ne bw'eba mbi asigala yeki yenyazaala si kyo kitegeeza tenkolagana ne bwe yali badde embi walisigadde omanya nti yenyazaala okoomubuulireko emabega kati pointi yange egguse nti emabega yonna enkolagana ne bwe yali badde embi gw'okugenda ali n'ofukamira mu nnyumba tunomugamba maama omwana ali bubi ffe tugenze mu kyalo swi ekyo kyali badde tekitegeeza nti mukolagana nnyo but that small respect esigalayo nti yakuzaalirani omulenzi iye n'omubuulira kubeera bwe wagenda ye yaddaabiriza wa singa naye yalekawo ne wazika ne wakola ki wandisanzeewo yaleeta bano batabani be nti banaye mubeerekawo mulimu omuddo mutyo si kyekyo nti wakati mu butakkanya bwo ne nyazaalawo we are all married we know what mother-in-laws are but we always live like something small nti at the end of the day Joan ekyo bansonyi omu nakolamu ku nsobi kati olina kigamba nyazaalawo era njagala the next time we meet you ofukamira wansi omuganda emboozi yammwe yasembayo ne mukasala iki emboozi yasembayo yakeera ku makya nali mulwadde nangamba manana kati ate naawe olwadde nangamba yagala funa tufe tuleka abaana ku makya ekyo weesikaamu ngaayogera nga ate oli mulamu kuba yasigala yagenze n'abaana n'oyo muganda we natambula n'agenda nebandeka mu nju nga ndi mulwadde nensibawo nzekka nentambula nengenda mu ddwaliro bwe nakomawo abaana yabaweza saawa zaali 12 wano ye teyaddирako netubirawo n'abaana nengamba nana naza muganda awo kabalaza era twebakamuddiiro paka budde bukya bwe nalaba tadda nengamba omuntu atadda omuntu nga tadda netandika okuba essimu nengugumuka ensonga za Zulfa zikyali mpanvu ddala olwakadde olwaleero tugenda kubanga tuzikomya wano nga bwe nabagambye nga ntandika ensonga za Zulfa tosaanidde kuzireka makati ekino ekyo ekitundu ekisoose olwakadde tulina ekitundu ekyokubiri bwe tujja okutandikira olw'omukaaga olujja mubadde balabe balungi nnyo okupyadda gye twatandikidde program Sitima y'Amaka olwaleero bwetyo bwegenze mutandika okupeeza ebirowoozo byammwe mumbuulire ku Nyazaala ne Zulfa ani mukyamu mujjukire maama alina amabwa ku mutima gw'omwana we yafa baamutematema obunyamanyama Zulfa ye ayagala bintu mbw alabirire abaana be ku bombi gwe mukwano gwange wabula otya okusinziira ku kitundu ekisooka nga bw'okirabye ekirowoozo kyo kimpeeze ku WhatsApp oba ku peegi yaffe abali ku Facebook genda ku peegi ya Sitima y'Amaka obeere ng'ompeeza ekirowoozo kyo nja kuba nga mbisoma mu programu enaddako olw'omukaaga olujja ate gwe mukwano gwange ali ku simu weereza ekirowoozo kyo ku 0771 nja kubanga ebirowoozo byammwe byonna mbisoma olw'omukaaga olujja bwe bitono bwe bigenze mu kitundu ekisooka mbaagala nnyo bafanzi baffe mwenna okusinziira gye musinziira okutuwagira n'okutuwa amaanyi n'okutuzaamu essuubi ng'aba BBS Telefina. Nsula bulungi all of you my fans from across the globe. Until next Saturday, ciao ciao.